Kumbe feeling zakatuuka, okiwulira nempulira obusungu. Ate omukazi omunene okumanya anyiiza, mubeera mulabu, towulira byakuwaana, owulira katanda neŋamba oba nze munafuka nyongezeemu amaanyi n'akatanda nekwongeza. Neŋamba kanzire ku butini bu portable, okiwulira. Abanyankole n'Abanyarwanda mbaagala nnyo. Aba problem eri eki, omunyankole and Omunyarwanda omukyala mu mmotoka musumbuwa mu love. Waliyo abasajja abakolera love mu mmotoka. There's some guys who are serious, na parking emmotoka ebbali n'agamba omuwala, "Come behind, come this way," okiwulira, nadda omu emabega neyefulukuta. Kati jjukira Abanyankole bawanvu n'Abanyarwanda, bw'omuteekayo bwoti akutama aba tajjaawo. Akakazi akambi ke kanyuma mu mmotoka. Guno mutwe tubeere kakundi katundu kakyama tugere n'okawanika obugere n'okakwasaganya nga teryalaba muli munda kuba kampi. Naye ogenda n'ogamba Omunyarwanda, "Tugende mu mmotoka." Kati bwomukutamya bwati omugongo gumuluma. Kati omukala kati olina okusendabirwamu ate omutwe ne guyitamu. Kati omukala kati awaana bebweru, okanyita okanyita. Kati ate bwemusalawo mubeere ku ttaka, okiwulira, n'omukyalo omuwanvu ogenda n'omuteeka wansi bwoti, guno mutwe, mabeere, kundi bitundu byakyama bigere. Kyokka akalakata okoma ku gundi, omutwe guli eri. Kati omukalakata akwanira mu mita wowe okanyita munywanyi, ogenda okulya agamba iwe nkwata ku kibeere. Mariachi! Polo. Gasiya buki bulalo banange, tubaniriza, mwebale kujja ku Adit Mall olunaku olwaleero. Bamta MC Maria Portable Guy, kabaka w'okwasama, omusajja anafu gye twalika ku buki bawo buki olaba n'embalala mwabimanya. TV zirina olugambo bawo muki. Siina mutawana, omusoga mwagala nnyo, twali tabbu. Abanyakola namwe nali mbaagala, naye ekyabannemesa eno wala. Ogenda okujja eno kunona omukyala, ente efiira wali eri banewala. Sikulimba, kubuulira amazima. Ate kati nekyanyiza, Abanyakola embaagala nnyo, naye neetira musaba ente nnyingi. Oli nakwana omuntu omu ne musaba entaana, nikutuka ate negwotwala simbeerera n'owulira obusungu. Ogenda otuuka eyo bamukalakata dda, oleesa entaana nogamba kati veterani gwensasulidde entaana. Neŋamba owaayi kagende mubasoga, abasoga neweba ente newebera n'eriiso erimu nga lyafa bamukuwa, bagamba baba wazira mutawaana, twala ebintu byokalakate. Naye nga mwebale kujja, nsanyuse okubalaba. Abasiraamu bekungala ez'amaanyi ng'oli musiraamu mulimu, naye suulangako munyankole musiraamu. Abuulira amazima, kubanga lyemberedde suulirangako aginatukunda tabangayo. Aginatukunda agikya omuwendo, okiwulira, ajja tetulyakuma nawe. Abanyankole temuli basiraamu, kuwulira amazima. Naye nga mwebale kujja kujja sente sukulu ya mwana. Abakyala mbatumiddeko ngaoyambadde oli smart, naye nga akaleega mulimu ekituli. Nsasa okulaba omusajja akwana alowooza tutukumba enganto yetolose. Webale kujja. Netumula n'abakisajja ngaoddugaza emmeeza naye ngaonywa sente za kibiina, nawe nsasa okulaba. Webale kujja olunaku olwaleero. Bano bakuteresa sente, oli wano ozijooga, okiwulira, bwe bagamba manyoko olina sente kumba onywa sente z'abanno. Oli wano otudde mutandisa okuyiga emize gy'Abaganda. Omanyi nensonga lwaki nawasa omusoga? Abaganda bali webali, naye omusoga is very direct. Buli wokwana omusoga akuwulira abasajja beyakaagala. Era omusoga namubuuza, "Wakagala abasajja kanangamba baba bataano?" N'aboogera, omutembeyi owa bodaboda asimentana akola mowino, asembayo yafa. Nembuuza, "Afa kinangamba amaaso gaakano gembiriza akonyooka, yafa nkanga." Nemmanya, okiwulira. Naye Omuganda mbuuza, "Kwagala abasajja bameka?" Olina omukisa gwose n'omubuuza tetakusula ebbeere tiyagasiwa People Power. Ne bananga Abaganda, Abaganda ningamba kangende n'omuki n'omusoga kubulya, lwakuba Abanyankole mbagalako ekintu eki. Abanyankole n'Abanyarwanda is the tribe enyangu okulabirira mu bakyala. You are not expensive, I'm telling you. Abanyankole, ekisooka nga tomwambala flat gumu bbiri. Because muli bawanvu, I'm telling you. Teri muwanvu ayambala akakondo, osobola okugwa kubuulira amazima. Enviiri, buli mukyalo omunyankole n'omugamba ogenda siba enviiri za meka baba nye, eh, ayiwe nye ne ku mitaano n'agenda mu saaluuni n'atuula. N'avaayo ng'omutwe gulinga paasi y'amanda ng'ateredde bulungi. Temulina mutawaana. That's why I love you so much. You're not expensive, ate you are beautiful. The good thing, muli balungi. Omanyi nze njogera mazima. Naye Abaganda baagala enviiri ez'ebbeeyi. Muza nviiri ki? Brazilian. Sente meka? 20,000. N'alyoka abisiba ne biyiika wano n'ajja ng'alinga ow'amagye nga bityo wano bwe. N'owulira obusubu gasiya buloolo. Tuga okumukuba kiisi ofuuwa bifuulo. Ate ffe abasajja tulina ekizibu kimu. Buli tulaba omukyala ng'asibye akaviiri ka brown hair, brown hair kano bwe kati akayiika eno, buli womulaba omanyi ali beautiful. Kati aba akulembedde ojja ojja oyaaya maama owakaviiri, baby owakaviiri, kumbe muganda yakasibye agenda okukyoka nomugamba genda njagala oli akuli mu maaso gasiya buloolo. Nakoze research yamaanyi kubuulira kiringa bwe njagala omukazi obutini. Maria tinagezezzaako nenkwana ku mukazi omunene, sigenda kukiddamu. Era potables, I'm coming back, I'm sorry for what I did. Nakaze nenyenda bannanga abakazi abanene basumbuwa banaye mu nsonyiwa obutini amupaaka komyeweeka kubuulira amazima. Namukwanye nabonyebonye n'omukazi omunene okumwambula bulawuzi negwanga eringa kateni ya domboli nenga wali akalego kalinga kyabwato kyakaloli nengateeka wali nemugjako omusikaati ogamba njalidde mwana negugenda empale y'omunda nenyambula eno nenyambula eno nenyambula eno nemala nenkirinnyamu akatundu k'omunda kali eri munda akekyama nonya kanula. Sigenda kudda. I'm not coming back to fat ladies, I'm telling you. Njagala butini. Nabonyebonye naye nemwambula ekisambi nga kinene bwekyo ogamba nti twala ku buko mbwekiti nempeweeta nayingidde essaawa 4 love bannange yaganye nawewesa okuva ku ssaawa 4 paka 5 ndi ku ludda olwo nenkyuka nempeweeta luno oludda neziyingira 7 mpeweeta nenzira ku bbeere liringa epaapaali ndi ku bbeere lino nenzira ku lino ngenda okulaba akanwa amaazo feeling tezijja naye nga akamwesonyiwe netwebaka bwabadde bukya ku ssaawa 10 nezinankondako gwe okimanyi wanyogedde ku ssaawa 4 mpulira njagala kunsala kunkalakata kumbe feeling zakatuuka okiwulira nempulira obusungu. Ate omukazi omunene okumanya anyiiza mubeera mulabu towulira byakuwaana owulira katanda neŋamba oba nze munafuka nyongezeemu amaanyi n'akatanda nekwongeza kweke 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 neŋamba kanzire ku butini bupotable okiwulira. Abanyankole n'Abanyarwanda mbaagala nnyo lwa problem eri eki omunyankole and omunyarwanda omukyala mu mmotoka musumbuwa mu love. Waliyo abasajja abakolera love mu mmotoka. There's some guys who are serious na parking emmotoka ebbali n'agamba omuwala, "Come behind, come this way." Okiwulira nadda omu emabega neyefulukuta. Kati jjukira abanyankole bawanvu n'Abanyarwanda bw'omuteekayo bwoti akutama aba tajjaawo. Akakazi akambi ke kanyuma mu mmotoka guno mutwe tubeere kakundi katundu kakyama tugere n'okawanika obugere n'okakwasaganya nga tebyalaba muli munda kuba kampi naye ogenda n'ogamba omunyarwanda tugende mu mmotoka kati gwamukutamya bwati omugongo gumuluma kati omukala kati olina okusendabirwamu ate omutwe ne guyitamu kati omukala kati awaana bebweru okanyita okanyita kati ate bwemusalawo mubeere ku ttaka okiwulira n'omukyalo omuwanvu ogenda n'omuteeka wansi bwoti guno omutwe mabeere kundi bitundu byakyama bigere kyokka akalakata okoma ku gundi omutwe guli eri kati omukalakata akwanira mu mita wowe okanyita munywanyi ogenda okulya agamba iwe nkwata ku kibeere n'okangabala ogenda okulira akuyita nyenda kiss n'ovaamu ono n'emimwa ogenda okukoma wenu ng'ebiyenje biwalampola. Wowe! Papita kikabaka w'okwasama okulya sente sikulya VIP etudde side wa abagagga be baliwa. These are the rich guys, eh? Naye ow'omwavu agenda baseka ng'otudde naye n'alyoka alyebulako n'asirika ne baddamu ne baseka n'alyebula okiwulira bwe baseka ennyo ng'ate emirundi egi kati akugamba muddayo mu mmotoka okimanyi ennyindo eyo tekola nfuuye emirundi egi. Wowe! Obugagga bwanjawulo. Yanjawulo. Money is something else. Era if you get money, you have another person in you. Buli wofuna sente oba ofunye omuntu omulala mu ggwe. I'm telling you, money is something special kibingira mu muntu. Sente za njawulo. Kati oyinza okusanga nannyini kino kizimbe ng'ogenze wakaawe, eh, ng'omwana bw'aba akaaba enjala bamwegayirira, baby what's wrong? Mummy, I need chicken. Which part? Nkabankulu. Okiwulira ne bakabuuza ate ebisambi babisuule. Naye ow'omwavu olukaaba, eh, gamire sirika maama. Nze nalidde eddala eg'omuyindo gwa kitaawe kakubulye banange obwavu bubi. That's why omwana w'omugagga ne bwabula tatawaanya police. Bakabuuza what's your name? I'm called Gift. Use your dad, Mr. Adit. Yeah? Do you know the number of your dad? Nekwogera 0772690247. Call him, I need ice cream. Kye bayita omugagga. Omwavu olubula mulenzi ovaawa. Taata we yange. Obeerawa. Nga batwala kizindalo kyakatale omwana ali wano abuze ayiika eminyira tayogera tumubuuza gwani. Money is something special, I'm telling you. Sente ya njawulo. Kyobola mugagga ne bw'aba alwadde bamusoma ku TV y'abagagga. Always enembala mulaba nnyo NTV. NTV is a local channel for rich people, I'm telling you. Era if you watch other channels, okyali mwavu Oluganda. NTV basoma amawulire g'ennaku nga tegatiisa. That's why mugagga ne bw'aba alwadde bamusoma ku TV NTV akawungeezi. Baba nga abakudaala. Ah, omugagga Adit Mall bamukebedde ng'alina amasavu kiwoowoolo. Atwalibwa India bamukolokote emiliyoni 4. NTV akawungeezi okiwulira. Naye kakati omwavu bamusoma ku CBS bwereere, Buganda Radio sawa 7 baba nga abayimba omwami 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 mukibe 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 wakutwalibwa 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 mubende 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 bamunyokeze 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 amayembe gamuleega gamuleega afuumuuka evvu wetwogerera apa mumunyo. Naye nga mwebale kujja bamutamalya King of Comedy kabaka wokwasama okulya sente si kulya mwana mujoga obulamu bwa kiseera. Abakyala abatumidde ng'osinga bbaawo ekigere ekinene kutumiddeko nabagamba ladies bananga basajja, listen to this thing. Omusajja bw'oba olina omukazi nga kusinga ekigere ekinene is not a lady, oyo musajja munno. I'm telling you to be sincere, how can your feet be bigger than for the guy? Oli mukyala nabagamba nomu size y'omukazi y'ekigere erina kuba this size. If you go beyond, you are not a woman, you are a robot at all. Eh, size y'omukyala yeno wammanga 26 28 okiwulira 30 32 34 36 okiwulira 38, the last is 40. If you go 40, beyond 40, you are a robot, I'm telling you. Era tandika okukebera mukyala we ayambala size ki. Era now can you put on 43? Eh, oli tabireeta gasiya buloolo. Omukazi olina kwambala 40 kwetukoma. That's the normal size of a lady when it come to the feet, I'm telling you. Eh, eh, olazabyengasama bya bwerere. Olina okukebera omukazi gwolina ayambala size ki, I'm telling you. Mulina okubanga muli ewaka nga mumakinga. That's why abakazi olina kuba mumpi ate nga omusajja kiringa wosanga omukyala nga bba wakusinga obweru. What's wrong with you? How can a guy be brown nga you are black? Kati wemweyambula omusajja yakozesa kalolaiti. What's wrong with you? Bwemweyambula kati omukyala gwolina okubeera nga gwa brown nga guy wa black, I'm telling you. Kiringa nebbina osanga guy ng'alina akabina akanene asinga omukazi bayingira concert. I love you even you're ready. Okay darling. Oyinza otya okuba nga bba wakusinga akabina? Oli serious? Ate Maria kineewuunya abakazi abatalina kabina baagala ebintu ebyebbeeyi. Alla osanga omwana nga ebbina ddene likoma eno nga byagala biraiso mbuuza baby, what are going to take? Darling, today I don't have appetite, just Mountain Dew and popcorn for 1000. Ye ng'alina banks okiwulira nga iya ngagenda agira ati no problem, I'm fine. Okiwulira nawe osanga agatalina kabina behind like this nombuuza what are going to take? I need a piece of chicken. Agenda okulaba obunyuma ng'asaana mawogola gasiya buki. Eh, tata tweyanziza, thank you very much. These are the people I talk about. Rich guys are like that. Eh, thank you very much. Eh, no problem, no problem. Ongereko mukama abawe omukisa. Okirabye? Eh, nsooka obonge bwe bakutuma butumi tolina zizo. Yasiya buloolo. Mukama bampera omukisa ogw'amaanyi. Pepsi company, how are you? Hey, you are the one who make this water, eh? It's called what? Akafwa. What is the name? Akafiina. Whether your boss has ever dated Mama Fina, I'm seeing Aquafina. Take Aquafina, Aquafina, Aquafina. Ladies and gentlemen, I'm saying Aquafina, Aquafina. Muganda can drink this water. Aquafina, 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 Aquafina. Mwebale nnyo okumpa ku ssente, bannange. Mwongereko, nyongere okukawaana. Akafiina, akafiina. Make 200, yeah. Akafiina, akafiina. Akafiina tinkumumanya kwonka munywe akafiina, akafiina. Akafiina. You just take it that you are buying it, just say you are buying it from me. Yes, customer, how are you? Are you going to take Aquafina? Just 50,000 you can pay. Arrange, yeah, it's good. Enjoyable. Aquafina. Okay. Oh, our customer, thank you for supporting us. No problem, Aquafina is taken. Aquafina. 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 Aquafina, I am done with Aquafina. Name bring Florence. Aquafina. Ah, let me put it in front of my performance. Isn't it so? Ah, are you contented? Temumanja, sibabanja, kiwedde. Okay, kati mugajjeewo. Abayaye bano bagenda kunteeka ku channel zaabwe bayine munzibye. Nze nagamba ndi ku nusu 20,000, waddi lwaki munziba? Mugenda kunyongera. Okay, ngenda nakanywako, munyongere 10,000 nkanywe. Temulwawo, temulwawo. Make 100, I take it. I'm going to open it. I'm telling the truth. But, if you don't give me, then I'm going to tell them it's poison. If you don't add on the money, I'm telling them it's fake. Of course, I can't. No, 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 no. Boss, we are mad for that. We are. Whoa, hey! Naye nga mwebale kumpa ku sente. Thank you very much for this you have done for me. Nsiimye bale, mwebale kumpa ku sente. Side eyo, what's wrong with you? Muli balema nga temunavaamu yadde ebina. Ani abaloga? Who is blogging you? Ani abaloga? Ani abaloga? Side eno abali mu paaka, who is logging you? Side bamutunakola bring your bano bano babaasi balinga abali mu gulogo, balabe bagenda ishaka. Omugagga weyima sente. Money is something special. Tokola mbagamba always buli sama mufune abasajja abalina sente. Get a man from, yeah, you can get, you ladies, please, woba oli eyo ng'otudde, come and get a man from Akafina company. They are well off, huh? The guy is there in the Cape, he has money. Ate Katonda yakola yatuyamba nti bano abasajja abanene abalina sente ate in love they are very weak. I'm telling you, you can find that guy when he has money, but in love he's like a killing akawuka. Nomubuuza, "Boss, are you done?" You have to make Aquafina. Naye abaavu balina amaanyi. Osobola okufuna owa bodaboda n'akubeerako ng'alinga asinga kadoma, tapowa entuuyo, asala nsale, omugamba tokole batuyola reflector. Agenda okuvaako ng'otambula nga yeetisse butto. I'm telling you. Kyova olaba nabagamba, ate ne kino nakibabulira, abasajja mwenna abafunye sente, buli wofuna sente emikisa gy'okuzaala omulema nga gyeyongera. I'm telling you, if you get money, the chances of okuzaala damage gyeyongera. I'm telling you, my boss, the more you get money, the more you lose, whatever in whatever in whatever in whatever in whatever. Buli wofuna sente amaanyi agabano gakendeera. That's why abaabo bazaala nnyo abaana abalamu. Kizibu osanga owa bodaboda alina omulema, taliiyo, tebalina. I'm telling you, kati ofuna omusajja ng'alina luumu etya egi, ng'alina jaketi etya, alina elementi eki, mutuuka okwebaka, musula mu luumu eki, bwe mubeera mu love yeekwatana ku jjembe n'akwasaganya. Teri kyalowooza okiwulira eh, piki yabeera agiraba naye nga tusaasira omusajja ono that's why bazaala abalema bano abagagga kyova olaba teri nkubuulira teri mugagga ajjako simu nga bali mulaavu naye bano ababodaboda obalaba nomutuuka okugenda mulaavu ajjako esimu omugamba sebo jjako esimu kanzijamu eyanda n'asuula wali n'alyoka kukwasaganya teri kyalowooza atonda muntu kyova olaba abaana b'abaavu batereera bazaala balamu bulungi nnyo naye bano abagagga esimu atuwulira agiddamu kade najjaka mu vaibuleeta webale taata mukama akuwa omukisa aloyumaana kusirya kiki kino okyankalanya ekitongoliziyo abantu baba mitwalo etaano ebiri otakala na sente za taaba kiki ekitongoliziyo Jangu ojjewo olukumi lwo, please. Come and take your ah, you come. Ah, ah, jangu jangu now, be serious. I'm this, I'm not this level. How can you put down lukumi? Ja, come and take it. Stand far. Whoa. Take your money. Okay, leave it. Don't do it again. Kireke naye tokiddamu kubuulira amazima kuddamu okukikola oyinza otya okumpa nusu lukumi eh, genda otule eri mu banno how can you sit here mu vip genda eri mu banno bwe muvuga embalaasi genda eri oyinza otya okumpa siringi lukumi hmm? eno zoni yabagagga tuula wansi olukumi nalumaze please mugende eri mu sayizi zammwe sitwala lukumi amudaani yo muga kiki tuula ah, ah, Abagagga baabano wama thank you mami mukama babeera omukisa ogw'amaanyi thank you very much God bless you thank you darling oh my God abali eyo emabega kiki babaganye gyemuli eyo eyo wananona mutwalo mutwalo olukumi lwereetere kale kale thank you very much webale bosi wange mukama akuwa omukisa etegeeza no side yerina future mwemufulume that side you can go out don't enjoy me for nothing mufulume I'm telling you ndi mu wingi y'abagagga hmm. ndi mbaloodi ababosi wange ekirusi bulemu obutwa obunuuni asiya buloolo oyinza otya okumba nusu bitaano onoonyako ki hmm? Wamma tweyanziza webali nnyo webali ddala taata mukama akuwa omukisa eh, tondwisa nina okwasama nange lwaki ombonyabonya wadde ndi bubi mpa obumpa akaboggoza nze nja kwekyama nzikulekere eh? Nkubuulira ekale nsaaga nsaaga ta naawe siya buloolo wamma mwebale nnyo mwebali ddala mukama abawa omukisa ogw'amaanyi ne guno omulimu gunyuma mbwera soma obeere looya how can I enjoy to be a lawyer laba mm. siina wadde diguli yadde mansita naye ndi mu nnyanya nnoga zengedde eh, ngonemezaako ebinusu nawe oba okola ku tooyi Mama, thank you very much. God bless you. Emboozi olina ensonyi eh, kiki taata tonnumya eh, laba waleti banna waleti ebigula eringa kusaasira taata nyamba nkwegayiridde bambi taata bambi nkwegayiridde bambi mama bebi wazze gema eno saidi ewedde kati ngenda kweri saidi temulwawo njagala kwasama eh, tweyanza tweyanze ge taata mukama akuwa omukisa wojjozeewo naki ebinusu bireke sitwala koyini kale kireete kyekisembayo akulindi tompambire kanyamba kireete kiyamba okiwa omutoolo n'afuna olubuto eh, kino kiwa omutoolo nenamwe olukumi lususse eno saidi yakatale vaayo oli simaati olingala oyo oli mufumbi vaayo olina owunya obutungulu okirabye saidi eri ojabe bosi Thank you very much, my boss Aquafina. Bande eno kampuni njagadde tata webale nnyo Pepsi naki ogenda kunsaba ngenda kusabayo akayimba you're going to request one song I dance it for you because I'm happy yeah tandika okukanoonya nga nkyazunga. Gasiya bulaala, laba omulimu. Bampita kabaka wa kwasama MC Maria Kinaki. Webale maama, Mukama akuwa omukisa, nkusabira kulya yabakulira ddala mu linnya erya Yesu. Takyukanga, takyukanga, gamba kitwala mu linnya erya Yesu. Wabula nawe bali bebi wangi ani. Okay, Shakira Fashions bannange webale kumpa ku ssente osangibwawa. Eh, Shakira Fashions is a view mugenda mufune engoye ez'omulembe abalina obubina n'abatalina mwenna abakolako abakalamala n'abagejja mama baby olina baby wekalakata okumu nze yiga okolimira banywa tula bulungi. Atunula amanda ga muntu bane enkomye wano emuli wanasa muli bakoyini bakuba amago malogo muzireete musubirire omutwe gumulindiddina omwana. Wowe naki ebwetyo bwembeera bampita MC Mariachi kabaka w'okwasama. Once you hear Mariachi in Mbarara, just come and enjoy your entertainment. King of comedy, kabaka w'okwasama naki n'ebitaano nga bingi eno ndi mu paaka nga bitandise n'okungwako ate dda ssebo nina ebizibu byange wala gwe eri vaayi vaayi. Nze gwolaba ssebo nina okuzaawo ssente z'ente nagyewola bwewozi kukyanga nyanjo nantongo nga temunywa baabaganye temunywa dda amazzi mulinga abali mu ggwanika onsoboleziyo abali mu maaso muninde malosolooza mwebali nnyo mwebali ddala bampadde ku ssente Mukama abawa omukisa naki taata nkuziire mu kayimba kisebo kuba nzirayo wali kayimba ki. Sikuzinira sajja alina akaloboozi akati kayinza kuba mubbi. Wowe abulanda ababadde ku ssente Mukama abawa omukisa maama nkuzinire mu kayimba ki tinkubiyenda kumanya. Walaba bosi wange kyebankoze Peps, bosi wange Peps, this is what you have done for me. I'm from the old country. You are one, you are strong man. Bonna obaggadde kona ku nnyondo. Kayimba kisebo. I dance balobalo. Mudra balobalo. Zino kyendi muteeka muno ajja kubuzaabuza abaavu balowooze mwetaaga nnyo. Musubi kunkumuka anti nva mu paaka. Bakutabaala eyo nga mufuna mpola. Nze ne balobalo abagagga bateeka side emu, these are the rich people. Babeera ku side emu. Aba boss oli wano wano we wali, this is the real region. Bonna bonna bali wano Mbarara division bali wano. Obugagga bunyuma. Sente sente yanjawulo okuwulira amazima. Kati nzire balobalo si bwe kiri sente weeziri sizinira bwereere. Teekayo akayimba, teekayo akayimba. Nina kopulo takatapakata. Okay, yaso amu breaking ntandika gaga nga awanise ekiwaya mbuze bajjaja sooka zifune kale wale mutyaba tweyanza ssebo tweyanze eri Mukama Mukama akuwa omukisa anti nkondi ambasada wa zoo bampadde akalango mu nzu kyova olaba nyambadde enkima obanfa oba taata tweyanziza kayimba kisa omugagga agambye kanyongere naki webale nyo ebaliyo eddala Mukama akuwa omukisa nezo zireetera eddala ojja kuwunya tofaayo no problem. Olaba maama b'abaana byembagamba kati kapami nze byembagamba baabo bafule abakazi bamaama b'abaana bannange nze kyuba mbagamba why do you come with children lwaki mujja n'abaana? Kati bambi apamye mu pampa emusiiwa byebyo. Tokyakala naye maama w'abaana obyagala okumukwatako ku bbeere, ogenda okwagala okukwata ku bbeere kumba akaana akanya kukwata mu nnyindo za mwana, ogenda okulira aleekaana otuka omwana n'owulira obusungu. That's why twagala buno obwana butambula nabo, buno obwana busire busire queen, tambula n'akaana nga tekannazaala. That force netandika nekakugamba darling let eviivi n'oliyingiza munda kintu ne kitambula. Nye maama w'abaana omuleetamu eviivi naawe osonseko ojja kunkosa olukindo bamaama b'abaana. Kyova olaba tubadde nkubuulira amazima, I'm telling you, eh, tubuno obwana obuto buno obu student, ogenda wali eri ku Mbala University n'okwanawo akaana ka myaka 24, 24, 25, bwambala bunnika nga buli attractive, ogenda okukambula nga akapale k'omunda nga wano waliwo akatima, okiwulira kuyitamu akasaale kuliko akagambo enjoy the animal, okiwulira nga akagambo kali wano nomanya ogenda kukalakata, eno waliyo akalala wano ku nnika eat till morning, okiwulira ogamba ya ngenda kusabula. Ne maama w'abaana mutuka ogenda mu love nagamba tunula eri neyambula empale, tunula eri, kumbe ekipale kyakaddiwa kasita okyuka ng'akissa wansi w'ekitanda nga lyoka akuyita come and enjoy, okiwulira oba okyakalakata eddakiika 10 ogenda okulaba emmese ekiyisaawo. Nalyoka aleekaana ekipale kyange. Wowe naki bambitabalya kikabaka wokwasa amapata bugayi naki baba babaana nze sibawalana. I love you so much naye have my reasons kubuulira amazima towakana nina ensonga zange lwaki olitoka mboogerako talk about you. Mulimba. Mulimba kubuulira omukazi nga tannazaala, bino byakola nga tannazaala. My boss kubuulira bwokwana omukazi nga tannazaala n'omukyali Mbala University tannazaala dde omwana n'omuyingiza wano mu kivvolo, okiwulira omukazi nga tannazaala abasajja ffe tuba abaana era gwe gwabuza baby balina byakunywa ki n'omugamba chips and liver and Nile n'agamba and club and Tusker Lite, okiwulira n'abuusa bya mmeka n'omugamba 20,000, no problem baleete. Oluzaala akaana kutalinya lya mwana taata tugume mugamba wangi balinawo ki balinawo Tusker Lite chips and liver bya mmeka 20,000 zireke tugume ayambalemu obutiiti. Omukazi bw'azaala anyiiza, I'm telling you. Kyova olaba tutambula tukola ki tetuna bamaama b'abaana tujja wano obwana obuto ne tudigida omuziki ne gunyuma, sanga omusajja ng'ali wano azina ng'omwana omuto kubanga alina command. Maama w'abaana ozina akutunuulira bwakugeya wano omusajja yayonooneka laba bwe yeeryebula. Abakyala abananagira mbatumidde nga tonnaba kuvaamu kigambo gaya kubuuza oyagala ki ogenda okimalayo nayiro nyabo tuggaddewo ogenda tonywedde. Lwako omukazi ananaagira wano mu bbaala asevinga naye mu love amenya alla mutuuka mu love okwesanyusa omukazi ananaagira ekigambo kirwayo akuyita mariachi nomubuuza kiki noyongeramu ngaowa boda kiki nga si ya bulolo kiki alinga akabwa akalumu enjoka nomuga kiki ndi mbalala kasa kigaana okuba silent oba omutuusa mu paaka n'akimalayo oli wanjawulo. Bosi wange bwatyo bwembeera bamita kabaka w'okwasama potable guy. Ogagala you are buying it, okay, no problem. First pay leka kutangaala nga mutoolo mu paaka so osasule gasiya buloolo ziriwa yangu wajja kitemulinga ekiveera sawa ga mutwalo biveeko ebyo 10,000. This is the VIP wing. Oba yagala ga 5,000 genda eri ku mwala gasiya buloolo. Ne wama mugagule buy it ogambulidde nga nywe kale tewali mutawaana ate nno nja baagala eno kampuni nnungi eringa erimu abasoga ate bennyini bebagula ate ne abasoga wemuli bakyala bange abasoga ayo around. Abasoga wemuli, do you have Basoga ni Mbarara? There is no any Musoga this way. Era wala nnyo tebayinza kutuuka. Abaganda wemuli? Abaganda mwajja mutya bakomando, mugenda okwonoona abakazi beeno. Abaganda bayaaye. Olalalalala. Omuganda kyokola ne bwoba olina akaana nga muli mu love, Omuganda akabuzabuza love n'etambula. You can be in love, eh, when a Muganda child is there ng'abalaba myaka egi, omukazi abuzaabuza omwana. Abaganda bali creative, naye Omusoga, Omusoga amugoba direct. Baaba dawa bweru, tobona taata wali kalakata, oli musiru, dawa bweru, awomerwa ebintu bye wanembweno okiwulira. Naye Omuganda akabuzaabuza mu love. Bubu nyunyunyunyunyunyu, daddy kuba mummy, bubu bubu bubu, daddy kyolomoma, bubu bubu bubu. Akayimba bosi wange yasabye balobalo, ngenda kukazina ssebo, si bwe kiri? Balobalo naki? Ate buli side ngenda giwayo akayimba kamu. Wanenda bawa balobalo. Mwe mwagala kayimba ki? Side awo, that side mbazinire kayimba ki? That wing wangi bano ba balobalo, ate mwe, eh, leigi ani boni n'Afirika temunswaza, sibisobola. Ate eno side kayimba ki? Which side? This side, this song, this side wangi, eh? Binyanyanyanya, binyanyanyanya nye binyanyanyanya byabanaku. Amutelingiyo binyanyanyanya. Bw'oba ogenda binyanyanyanya olina okuba nga okkuse enjala, bweba ekuluma toyinza bisobola. Amutelingi binyanyanyanya, you can die of hunger. Hey, hey. Olaba VIP, you can stand here, DJ nakuba akayimba nga katambula mpola, you dance comfortably. Enjala ne bweba ekuluma, chérie. Nyanya nina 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 nina, obawulira. Naye binyanyanyanya tandikirawo akalinga akasinga, akalinga akasinga, akalinga akasinga, bagenda okulaba ofuluma ozunga, balowooza kumbe enjala ekuleega. Biri bya biri byabagagga. Wano wabaloodi, this VIP wing, bano bagagga be baliwo okubuulira amazima. Wano wase era kyova olaba abagagga bagala mbatuuya nze nzine balobalo mbonebone nabo, kubanga bo bagala nze bambonyebonye. Kati ngenda zina balobalo. Omugagga okuva mu Pepsi yamusabye naki. I'm just appreciating what you've done for me. That's why I'm dancing. What? Balo balo. But you have to respond in time. Are we together? Once I start, respond. Don't just sit. Hey, have my problems. Ojja kudda olowooze nti teekayo akayimba speed ya eri. Wowe! Wowe! Yeah, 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 yeah. Gatolimuka kikyoliko oluddeyo. What are you doing? Gatolimuka. Please, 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 respond, respond. What are you doing? Fambiengalo, fambiengalo. Sabula. Wowe! Ate ono omugagga mwagadde. Mama. Cha, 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 cha. Webalinga mwebaligala mumba ku ssente. Mukama bampeera omukisa ogw'amaanyi. Atanampa ssente njagala ngoddayo gwe mbayaaye bazitwale. Eh, abampadde ku ssente wojjoze omulinnya eryaki? Erya Yesu. Kuba buli ampadde kasente omanya agala mariachi, bamuta mariachi. Bwekito bwe kibeera. Buli olaba mariachi, you have to come and enter and enjoy the entertainment spark, kubanga olina okuba happy. Nasala bagobako stress, bagobako ki? Stress. Naye nga mbasibula, mbagamba bannange abasajja. Omukazi yagwa ebbeere tebamutwala mu mmotoka. Never make love with a woman oba a lady ng'ebbeere lyakola ki, lyagwa nga muli mu mmotoka. Tanyuma kubuulira, oba bakamuteekawo bwoti ng'omutadde ku mutto, ebbeere ne liyitamu. Kati oba otetenkanya, mutandikira avo, ate n'olirinnya, ogenda okulira aleekaana, onfootole ennywanto gasiya buki. Kakati bwetyo bwe tulabise. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bamta MC Malik, kabaka w'okwasama, potable guy. Yokalongi gyetugenda essaawa zino, gyetugenda okyakalira naki nalo. Abasajja mbatumidde nga akakyala koyina kampi, nga bwotambula nako obanga alina first born wo. Sansa okulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tulabagane ku olwo. Nammwe abakyala, ng'olina akasajja kampi, nawe ngutumiddeko nga kakukoma wano, akuba akasajja akampi kanyuma mu love, kakalakata okaweweta mu kawombo. Tabala taata, tabala munnange, gikube ku mannyako. Bwekaggwamu amaanyi bwebakuba oluyi, sikuwulira. N'akakazi akampi kanyuma mu love, okalakata ebiri nokka nokanuuna emimwa, nokalakata ebiri nokka nokanuuna emimwa. Bw'otuuka okumaliza, weekwata ku mutwe gwabo. Ah, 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 owooma, owooma, owooma. Thank you very much. Twabagane ku olwo. Naki kayimba kikemba mbalekera essaawa zino nga mudigida, temugenda mulino zinamu. Kayimba ki wangi championi kyayiwenjaye kembanjiwayo. Njagala mwenna muyimuke. Naki dijja nonya kyayiwenjaye, tonya kyayiwenjaye, tugende n'olwo. Sabula, sabula kyayiwaki, kyayiwaki. Bosi wange, bye bye. Naki. Yeah, sure. Kulumbi, Yokudi.